Oluvanyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okuvaayo nawo amagezi abavuzi ba boda boda abavuga pikipiki z'empiira ebiri okubeera abayiiya ennyo mu kunoonya ensimbi nga bano yabawa amagezi okudda ku pikipiki z'empiira esatu ezimanyiddwa nga tukutuku. Kino kiwanisiza abavuzi ba boda boda emitima. Abavuzi ba boda boda bano basuubira nti mu bbanga ttono okuva kati bandigoba mu kibuga Kampala kubanga okusinziira ku mukulembeze w'eggwanga boda boda zino ze ziviirako akalipagano k'ebidduka ku nguudo ez'enjawulo naddala wano mu kibuga Kampala. Ababoda boda abo twandiyagadde eyo mu maaso bagende kuwakira obuzigo obusatu, waliwo obuzigo obusatu tricycles nazo tujje tuzigezeeko mpola mpola twongere emmotoka ebiduka ebitwala abantu bangiko. Ebigambo by'omukulembeze w'eggwanga oyinza okugamba nti kati bitabudde abavuzi ba boda boda bano ng'essaawa yonna bano basuubirwa nti bandigoba mu kibuga Kampala. Olwaleero abakulembeze ba boda boda abali mu ggombolola ettaano ezikola ekibuga Kampala bategeezezza nga bwe waliwo abakungu ba gavumenti abaagala okutabangula emirembe egiri mu ggwanga nga bano bagenda bawabye omukulembeze w'eggwanga nga pikipiki ez'empiira ebiri bwe zikoze ekinene ennyo okuleetawo akalipagano k'ebidduka. Mpozzi abantu abamu abeekweka emabega w'ensonga eyo okwagala okutomeza Pulezidenti Museveni nti boda boda ffe tuleeta jjamu. Nedda si ffe tuleeta jjamu, beetaaga kukwatagana ne kesi si balongoose amakubo gagayizizibwe. Pulezidenti tategeezangako okugoba boda boda mu Kampala ate ffe tusuubira nti waliwo abakungu okuva mu gavumenti oba osanga abaaki muyingiza nti boda boda zezileeta omujjuzo mu kibuga olw'ebigendererwa ebyabo. Bitukutuku egamba nti be basaaniddwa okutambulira mu kibuga naye ddala bagenda kupaakinga wa? Bano okwogera bino babadde mu lukuŋŋaana lw'abamawulire lwe batuzza ku ofiisi zaabwe Kawempe wano mu Kampala. Bano bagamba omulimu gw'okuvuga boda boda gubayambye nnyo okusobola okweyimirizaawo. Ayagala okutambala omulimu gwa boda boda akimanye guyina bannanyini baagwo era guyina abantu abalya ku mulimu ogwo, abantu abasasula school fees, abantu abasoma, abantu abajjanjabwa ku mulimu ogwo. Ife ne tukola cooperatives era zaggwa zitambula bulungi saawa zino. Buli muvuzi yenna gye twagezaako okuteekamu endowooza ya cooperative buli omu agenze apiikinga. Mu ngeri y'emu bano era balina okutya oluvannyuma lw'ekitongole ki KCCA okutegeeza nga bwe kirina enteekateeka okugoba boda boda zonna ezisimba ku mbalama z'enguudo. KCCA kyegamba nti kyonoona amakubo agali mu Kampala. Omuvuzi wa boda boda avugira ku pavement mu kyama naye apaakinze ku pavement nga ajjako musaabaza adde ku kkubo avuge, lwaki omugobako? Guno omulimu ffe twagwetandikira gwaffe. Yenna yenna yagala okututambaala mpozi ajenga ng'amaliridde waffe kkooti yaffe etuula mu kkubo. Zubairi Lwalira, BBS TV Final, Gambuze.